anko nalaba ebintu byawa alieni. Nzale nayinza kubanga si mukwano gwange. Nimulaba ng'omuyimbi era ng'omuntu. Muyimbi n'omu akola birthday. Omuzikola zisirikireyo mu nyumba zammwe. Era tukyayogera ku ssimu era tukyayogera naye awo. Niwabaawo wewero ng'amusindika olwazi ali 1,000,000. Nangamba emboozi neyo noneseemu ku kati nemugamba nangamba. Basibo ne banyabo mugamba mutya? Mutambulira ddala bulungi nnyo. Ndi n'omukulu Anko Devicom abanjigwe mmanyi eri mu mboozi mu kati tubadde tuludde okukyalako wano eno naye nga bamanyi ensonga ez'amaanyi bwe zibeerawo n'omuleetera nsonga kuzitaanya n'azitaganjula ne mumanya ekituufu ki ekiriwo era kyatandise kitya. Katini nnyo brief tugenda yitamu katini nnyo wano eno then tudde ku kinyusi. Anko oli promoter. Ekivulu kya regio embeera eri etya? Embeera eri awo tenategeerekeka. Ndowooza kusaidia nga ndowooza omutegesi wa lwaigi baafunyemu obutakkaanya n'omuyimbi. Kati obutakkaanya obwo era ndowooza bwavudde ku ssente oba okubanga omutegesi yeekengedde ekivvulu oba omuyimbi yeetengegedde omutegesi oba omutegesi okubanga takyalina ssente nga byonna bikyali awo kubanga nze mu kusooka nadde ndowooza nti bali mu kalio kebapushinga kivvulu naye atuse ekisalinda ebigambo ebiyitiŋŋana wakati waabwe bafuna mu bombiriri nga bivudde mu promoting ekivvulu kakati ate abo abaana baleegi tebaliimu nnyo bya bubadibadi ng'ebyaffe eno simanyi bamuyiridde amazzi simanyi ebyabwe bibeera straight so kati ensonga bwetyo bwekyali naye wetunamulirako eno wiiki kosyoesi ya wiiki ejja wetunamulirako eno gye watugedde ekituufu kyeki naye nga nze nsaba bakwatagane ekyekolebwa ebeeyo abategesi n'amuyimbi mukwatagane ekyebeeyo bigambo bya Anko Dangan katini nnyo kati awo tutuuse ku kinyusi oli mukwano gwa Dr. Kwefu. Dr. Kwefu abaana ba Fangoni bamutaddeko amatu bamugaziyiza ennyindo bamuvumya amatu waliwo ne kakiriipu omukyala maama Fangoni keyabadde ku mpewo n'avuma Dr. Kwefu ne ŋŋamba ki ekigenda mu maaso kakiriipu kaneeno olw'okuba nti nno tukolera bantu wadde nsaba osooka okawuliremu n'ebigambo fulufiga byakozesa obadde ogambo nze simwogerako twandaga sikulaga simwogerako neyayisiza bubi nnyo mukwano gwo era obanga topiogera kugerako epurogulaamu nedda jasi mbadde njagala abantu aba Fangoni ng'oggyeko ono naye n'abalala bangi nnyo abataddeko Dr. Kwefu. Tugenda kwogerako olwo batwogerako oyo gw'oyagala. Tugenda kwogera ku Dr. Kwefu. Kakati ensonga batwogerako oyo pulogulaamu ekome wano. Kale tumuleke. Nja kufuna bali abalala abamuzi simwogerako. Kale genesis ya bino byonna Dr. Kwefu vayo yabadde ku mukutu ogumu n'atangaza ensonga ziyinga bwalala. Yayogedde kyeki muvumya ye? Yabadde ku mukutu ogumu n'agamba nti Bobi Wine w'amaanyi tinno show ye yabaddeyo jjukira yabaddeyo mu budde bwe bumu nga neno balina birthday naga waliwo abagezezaako okupushinga birthday naye tebalabikiddwako na ku for you page. For you page yeru. For you page waliwo wano w'ogenda oba tugambe ku Twitter oba X nga bw'okebera ebisinze okutrendinga nga kiki ebisooka naye nga ne mu bitaano birthday y'abamu teyabaddemu kati abaana ba Fangoni bo ne bamuvuma kati ye aliye ni mukola birthday ye yagamba Dr. Kwefu nti ayagala trendinge lwaki yadde akyogera Kwefu mukwano gwange anti yakyogedde lwakuba bamubuuzizza Kwefu mukwano gwange nno nnyo era wawe tubeera eri mu kati ebiseera ebisinga ne mwebuuzaako naye Kwefu munenyako ensobi egi nze Anko omanyi nze siinayo bantu bwe saagala wabula nyina bantu besikolagana nabo naye omuntu agamba nti ogundi simwagala mu lulimi olwangu naye nze wenkisula nti kacumbaali simwagala basikolagana naye simwewa
ngawe mbadde ga ku mukwano gulu kize simwogera ko kati nze nteka ku mangu embeera wenda banga entegera yange ne kachumba tetukwatagana tafuuka mulabe wange omulekera yo aha muleka olwensonga nti nyinza otuka maso nga nyirabye mwetaagako katobuta mala nyubudde na kachumba ali olwokuba nti tetukolagana naye simwogera ko tolowooza nti nno dokita kwefu ayinza oba nga talina butakkaanya na fangoni abulina buvaawo kubanga omuntu okunyiga kya butonde ekisooka kya byonna nze saabira ebyo byoŋŋambye naye wabanga dokita kwefu gwe mmanyi taata pikiki yagambye yakompe yalinze alien sikini ne Bob Wine ekyo kya bulabe tekisoboka alien sikini tosobola kumukompekana Bob Wine tosobola kuddira sho erangiddwa mwezi n'ogikopeyanga ne bashade wadde olunaku olumu kwanze nafuna chansi nagenda ku fangoni wa alien njogera na kada andi zali ntute business na waliwo omukyala yali amwagala bundi bujjeeyo naleeta genovie ng'eri simba naye nono mukwano gwo anti era ngenda kulaga sayidi zombiri weŋŋendayo kimanyi okulaga wa alien anko nalaba ebintu byewawa alien nzale nayinza okuba nga si mukwano gwange nemumulaba ng'omuyimbi era ng'omuntu naye ebintu bibaleeta ku fangoni yani mukati nakyogeramu ne magaato amuyimbi n'omu akola birthday bwe muzikola zisirikireyo mu nyumba zammwe kuyona omwana ate nze namubuuza birthday n'ogiteekatee nanga munna emikono gyange bebaginkoledde era lwali tukyayogera ku ssimu lwali tukyayogera naye awo niwabaawo owebweru ngaamusindika lwali zaali 1,000,000 nagamba emboozi neyononeseemuku kati nemugamba nagamba nga musuda lyaje namugamba oli omukyala ali mukwiwako nasooka nafuluma kubanze ali nava kufangoni yawolozanga yakasolooza 2,000,000 oba 3 kwolwo olunaku olwa birthday aleke yasolooza 1,000,000 mubufunze yali mu extra yakasuku buseke nyamunyamu era kasuku kimukakatako okujja okuba alien tikiti amusolozi yali mu luseke nyamunyamu extra olwakasuku kakati ne baleeta ebintu ebikalu waliwo wamukazi mu yayita bed covers nazirabako naye nga zendoza ngaemu eri mu 2,000,000 ezo walaba zaali awo baleeta bisukalo omulaba yali awo kati ateeba akabed covers aki alini asula atuna asula abukuta nga ali akakoola naye ebyo omwalaika teyeebaka oba yeebaka ddi kati obudde buno saawa ziringa kati azuukuse andi nze abantu beneewunya anku alien sikini ne kabaata kabaata n'oba obeera ku gundi ekiro abeera ku live oba kabaata naye teyeebaka ajja nakulwala omugongo aba akola awo aba akola kabaata nja mukubemigale ketusibwaleo kati akola biki ebyo nga bamuwa ssente awo nja kumukuba egyo emyaka akyasaba era musanku ngaera kumukuba nga kyebakoze ebajja nja kumukuba bajja yabakuliyetinga awo babeera bantu be naawe andi kati bajja ava mukuteeka ebivulo nadda eri ayakusala kudda wakabaata era kabaata katayinza kukwatagana kakati baleeta ebintu ku fangoni ng'ebyeddandoozi omuli yali akikozeeko wano kuba kamiriyoni yakola ku basente bamu emmotoka omwana bamuleetera ebintu anti batunulanga tshirt ngaokugigula okuyingira aliya mitwalo emeka ate nga bazigula okuyingira mu geeti ya fangoni walinga ogula tshirt naye nga zite siyampaka era abaana bazigulanga lwakuba nze nagaana ganze siri billboard lwaki tewagula anti ye aliri ategedde okumpa tshirt nampirako nesente gwokujambala nze yange ajambala bagezange sizira zikodavikompolomota yali ajambadde nange eyakacumbali simulabako ng'ajambadde kati waba ayagala nyambala eyiye nange ndi bulandi nga ye waali nange ndi bulandi nga ye waali bakutegeke naye bamutegeke abagenda kunkuba akavulu ne bazadde bange bayinza obutajja kundaba nze munyininyini kakati essaawa ya leero dokita kwefu oyo ayagala nnyo Bob Wine futu soja era dokita kwefu tasobola ku
kulaba nsoibu boi ndi jakoze. Era kwefu oyo n'ogeza omugamba nti gwe wofa ne boboyi n'agamba nfe bobi asigale kale amwagala nnyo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 nny
Baso wolo muta bobi asigale. Togamba dokita kwe fono kubaga imatumpa guwa. Aya pana angama tu baga gazi zanyo. Gego. Na inja, baso wolo kurongo sama tu. Iiii. Jaga tala wuko. Aga kwe fo? Iii, natunda amatu gamu nyuanyi wange. Bai, nga. Nga yawe muku watilako. Nga kumutla waka kule musajari. Newe, bulijo sigete gede zanyo. Ni abana, eka baga tademu filter. Ata okugera gera nye kukompe ya linga alieni sikini. Mm. Nomu kompe ya linga ni bubu waini. Ila chitegeza alieni sikini wa amanyi. Mm. Ani kati uwantuwe, wesawa yoro mwogera gera bubu waini. Uwamolo kumwogera kuotegeda kuogera ku President Museveni. Atufuga. Mm. Wanga Bobby avuga nye Museveni. Mbechandi badi. Katino alieni mu music. Uwomuja yo. Noi itakuba kamiri yoni. Noita kuba bebe cool, noita kuba gravity, noita kuba B2C. Kuba Lema yalinawo birthday naye. Yo yabuliromo. Muhozi naye yalinawo. Zonna zabuliromo. Alona abachali bangawa abalala zaliwo nganya. Zonna zabuliromo. Kati nga tochiogeza fitina. Mm. Obana mutima mubi. Wokompi yalinga yen skin ne bobu wine. Anse etegeza yen skin wa amanyi. Obo chiogeddotya obotya anse etegere kanti ali ne skin wache. Kwa phone zetu wanyo kubera fena. Wabaru geno kula yita vine mga mbo waichi. Nunga chinta vusina nga mani kakati ya yinsongo jina mutekeda kubera wote ni weti. Na ye, sima yu wachita manyo kwe wala bizibu. Atenda abada akumi ya chiti wache. Chitofu. Na ye abanda pa musa sambu dinzi mwina. Na tu selo kubanga saa kufuma mwinyuma nga wali nga pavumanza. Kubanga veda la kwe phone zetu. Boyu wange nyonyonyonyo mwagala nyo. Womanya nti alien skin tukwatagana okusinza kubya shebya alwo biri ya Freedom City. Mm. Kubanga yali agenda okubera stage manager. Kye kya mulemeso okubera stage manager. Kubane press conference twali yo na gamba stage manager. Mbu kuluna kulwa shimbu. Alien skin ya gamba. Kwefu ya muvumanga atandika ya muisa mu amaso. Tayagala abere ku stage wabera ku stage tajja kuyimba. Abedex nakwata sente ze. Kufuza ya lagi ndo kule na musasura. Na agenda. Katia awo njini njini. Kufu ya nadachi manjira. Tiono. Mwalabi wange. Chari chijari nesikini o gambo msa. Mbu nesikini akubu kakafunangi. Mm. Ineba gamba mbu. Mbu alinesikini ya tuwa woda. Ulita njia kustage. Echono. Alinesikini chukula tuwa mbuna njia kubanga stage ya liye. Eda guba. Sheba anga ula uempasa. Mm. Mkwa sampita benja gala. Nyachitofu. Hei, kakati mumbo zizo na kwe fada teke doku banga yeba na bumu anu.